mukwano mugamba mutya mwasibye mutya muli mutya bajange mbadde ng'omutwe gunneetooloola nga mpulira nga sitegeera mpulira entale ezavudde mu Valentine ng'eri abaagalana baabwe nti era omwagala wange teyampadde kamuli bannange waba teyakuwadde kamuli si ensonga akamuli tekakutabulira bufumbo bwoba tekakutabulira mukwano gwo mukwano gwo yaani ye mwagalwa wo ye mwami wo ye mukyala wo oba ye girlfriend oba ye boyfriend oyinza kweyisa otya Ssenga omwagala otyakuwadde kamuli nze nandirowoozezza nti omwana omuwala wandisaanye okutuula n'omwagala wo n'ombuuza hani nandiyagadde omulerwa kizito wampadde kamuli kubanga akamuli si ke kalaga nti omuntu akwagala ebintu bingi ebiraga omuntu nti akwagala nawe yafunye akadde n'oweereza ka gift omwagalwa wo oba n'omuleetera ekintu kyonna kyonna bannange ate naawe oli w'amaanyi munnange naye gwe ataasobodde kukafuna muganda wange oba mukwano gwange oba muwala wange oba mutabani wange ekyo tekikukyankalanya era tekikugyako tekitegeeza nti omuntu w'otakwagala sooka otunuulire byajja kukolera emabega osooka omujaji ng'ente yakufuddeko okitegeera bannange beereyo nga weegumya mutima ogambe nti mu butuufu leero waba teyampadde kamuli bugambo ki obulungi bwe yaŋŋambye kasimu kike yankubidde n'ampaana nga mpulira eddoboozi lye mu kutu kwe ebigambo birungi azinye osinga ekimuli n'ekimuli kirungi naye nze ekikulu abamwagalwa wange baneeza okunjagala kintu kikulu naawe okwagala kintu kikulu asini batya kuwa ekimuli oba bakugulira essimu bakuletere ng'ekirabo egendako era ku makya bagibba oba eyatike naye ng'ate omwagalwa wo omusigazza ekikulu mwekutte mutya naye nammwe abaami kyenyinza obbagamba abakyala babayoya abakyala babamiisinga mami mugezeeko obbayisa obulungi abantu abo akantu kaba katini nnyo weekati akagumya omukwano sigamba nti abakyala temubawa oba abaami temubawa akantu kaba katini nnyo nnyo weekati bukera ku makya nenkera ku makya n'entono enniimu eno eno lemoni tugambe nti kale apo yaffe eno ne njitonera omwagalwa wange ne mugamba hani kyekirabo kye nsobodde okuwaayo naye nga nkaguza siringi bitaano ate ffenna tukimanyi nti enniimu ekaawa n'omugamba hani njagadde n'okuwaka n'akantu kubanga lw'ensonga olina ekintu wekiti omwagalwa wo n'abeera ng'akimanyi nti ofaayo oba n'omuguli ya switi wa nnusu bibiri banne ebintu bingi ebigumya omukwano ekigambo nkubira ku ssimu nakulwa Valentine lwennyini ngamba hello honey wasiibye otya happy Valentine my love wange naye nga nkwagala nnyo honey wemba sobodde kulaba love wange tekitegeeza nti mu butuufu sikwagala nga kiva mu kamwako ebintu ebinyongera okugumya omukwano gyendi naawe ne buli wonsuulirira ondekera enzige okundi ate nga tekyandibadde kirungi kubeera nga nkuwanyisiganya nga nfuna ggwe n'enfuna omuntu omulala funa akadde woba tewasobodde kuwa mwagalwa wo kirabo oba mutwalako auto mutwaleko auto mugambe yeno Valentine yange mukwano Valentine yo yeeno oba omukyala gw'otutte omwami tekiraga nti omukyala yeka gwe balina otwala n'omwami atwala omukyala out n'omukyala atwala omwami out muyite omugambe hani deera olunaku lwange naawe omwami oyo wanaawulira ng'akwetaaga era ng'akwagala nnyo akina kujja gy'oli mutamboleko omunyonyola obugambo obunyuma naye nga mukwano waliwo akafo akanyumira okusindogomeramu omukwano okunjagala okwagala okuweeweeta okunnyonnyola obugambo nga tuli mu kafo akaseneekerevu naye abantu mukozesa nnyo nti bamututte auto olw'okuba yantutte mu bbiya ntwala auto mu bifo ebisirifu ntwalaako ku biici bwe tuva ku biici okuwuga nga tuvudde mu bantu abawoggana twennyonnyolera obugambo obunyuma mu kisenge nkubulire hani wano weewannuma wano weewansi yewootabadde ky'ova olaba wafaanana weewati naye mutusuulirira nnyo abasajja abaana ab'obuwala complaining nyingi abasajja temukyefiirayo mukwano
abasajja temukyalina bigambo binyuma. Nena mu abakyala ab'omu maka kino nkibagamba abakyala abafumbo ate nga ndi na munyiivu. Mwaleka omukwano gwammwe. Omusajja akulese mu kigoye ekisiibwamu. Naakomawo ng'oli mu kigoye ekisiibwamu bane Valentine anoonyalonda ku bagikuwa n'akoona. N'afuna akadde n'akoletya akateteeyi akalungi akalaga ebisambi tonnafuna nkovu. Omwana wattu mulage ku byakabi naye nga sijja kwerabira mikwano. Musubscribing channel yaffe Ssenga mbasaaliza na byange. Osobola okuyiga, osobola okumanya, osobola okusoma. Sharinga, bane likinga. Omuntu oba olabye ekintu nga kinyumira nga kizimba, toyina nsonga lwaki okisigaliza mu ssimu yo. Kwata bugende ku sharinga, osharingireko munda asobole naye okubaako byayiga bambi. Naye nga mikwano abakyala abafumbo mususe. Abakyala abafumbo mususe, mukyuseemu, muyige okutega ku basajja obunyoobwa kati engombe eriwo yakwetega mwetege. Omusajja ali mu kulya mulageeko ku kakookoonyo, abeere nga n'emmere tasagimala waali ku bunkenke. Naye gwe wenawenna we solidde gwa nagamba otudde ozimba katanyi mu nnyumba engoye obitaddeko bino byetaddeko. Bannanga abasajja mubatege kookoonyo. Guno omulembe gwa kwetega. Abaana abawala bagenda batwalako abasajja mudde mu nnyumba gw'otadde ogutambala ku mutwe, ebisambi byonna obibise, enjala zaasosodde amanda zonna era zijjudde amanda. Bane mulina okyusaamu. Abasajja bali ewaka naye bakooye. Nadda mu buliri bwonna olw'okuba mulina omwana, mulina abaana, ng'obuliri buwunya omusulo. Ekisenge kiwunya omusulo olw'okuba mwazaala. Bannanga obuyonjo. Obuyonjo. Abasajja bakooye naye nga tebasaana bagamba. Babagamba nti babawadde amanamba gaffe mutukubire tujje tuba counseling tubayigirize. Abamu mutyayo, lwaki oba otya Ssenga mukazi munno? Jangu akubuulire ensobi z'okola mu bufumbo, akusomesa akubuulirire, akukansolinge odde waka ng'oli perfect. Abakyala mwewala amasuuka amaddugavu mu mayumba gammwe. Mwewala amasuuka agakkala embi ku buliri bwammwe. Bannange pinki talina kye yabakoloba white. Omusajja mwalira obuliri nga ne waalaba akantu weekati aba akalengera ku buliri. Valentine eno twesibye ku kigambo obuyonjo. Valentine tukoye obusungu mu maka. Valentine tukoye abantu abatafa. Mwefuge mikwano, abaana ab'obuwala nammwe abaana ab'obulenzi. Nze sigenda kubalemerako nnyo nga yenabagamye Ssenga mulwadde naye njagadde nzimbawe ku mikwano n'amaanyi nno wendinzigampedde. Ssenga mulwadde kamba siwulire wano nayongereza okwo mikwano. Naye temwerabira okusubscribinga, temwerabira okusharinga, temwerabira okulikinga mikwano. Ssenga mbasaaliza na byange mwerabira.